Ferrer, ¿dónde da más pirica? Llevar una Saddukayo abagamba nti wali kuzuukira ne bajja waali ne bamubuuza ne bagamba nti omuyigiriza Musa yatuwandiikira nti muganda w'omuntu bw'afanga n'aleka mukazi we nga talese mwana muganda we atwalanga mukazi we nasizaawo muganda we ezadde. Kale waliwo abooluganda musanvu olubereberye n'awasa omukazi n'afa n'atalekaawo zadde. Owookubiri n'amuwasa n'afa era naye n'atalekaawo zadde. N'owookusatu bw'atyo. Bonna omusanvu ne batalekaawo zadde. Oluvannyuma bonna nga baweddewo n'omukazi n'afa. Kale bwe balizuukira aliba mukaani ku bo, kubanga bonna omusanvu baamuwasa. Yesu n'abagamba nti, si kye muva mu kyama nga temumanyi ebyawandiikibwa newankubadde amaanyi ga Katonda? Kubanga bwe balizuukira mu bafu tebaliwasa so tebaliwayira naye balibanga bamalayika ab'omu ggulu. Naye eby'abafu okuzuukizibwa temusomanga mu kitabo kya Musa ku kisaka Katonda bwe yamubuulira ng'agamba nti, nze ndi Katonda wa Ibrahimu era Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo? Si Katonda w'abafu naye w'abalamu. Mukyama nnyo. This is the gospel of Christ.
Hallelujah. We got it.